Eno Uganda olemwa. Ebye Uganda bikusobera. Ebye Uganda obitunuulira n'obulwako kyoyogera. Ekiriwo munnaffe muganda waffe agaba Anthony Bobi Young. Asimbidwa akawungezi ka leero mu kkooti y'amagye e Makindye. Era n'avunaanibwa omusango gw'okuba nti yatambuza ebigambo eby'obutwa. Yatambuza ebigambo eby'amaanyi. Yatambuza ebigambo ebikambwe. Ogwo gwe musango ogumuguddwako mu kkooti y'amagye. Kyemmanyi nti kkooti y'amagye evunaana oyo asangiddwa n'emmundu oba n'ekintu ekyefaananyiriza eky'amagye. Kati ebigambo ebikambwe byafuuka ddi eby'amagye. Uganda osobirwa. Muganda waffe agaba Anthony Bobi Young kinajjukirwa nti amaze ennaku eziwerera ddala 8 bweddu okuva abasajja bano bwe baamuwamba ne bamubuzaawo nga tewali abadde amanyi wajjali. Wabula oluvannyuma lwa bannayuganda okusimba Nakakongo okubanja Bobi Young agaba Anthony wajjali, olwaleero bapondoose ne bamukunulayo gy'abadde bamukwese. Era ono asimbiddwa mu kkooti y'amagye ng'ali ne bannamagye abalala 2 be bamuvunaanye nabo, bonna nga bavunaaniddwa omusango gwegumu mbu okutambuza ebigambo eby'obulabe, okutambuza ebigambo ebinene gwe musango ogubagguddwako. Era nga banne baali nabo kwe kuli munnamagye amanyiddwa nga Bigirwa Apollo n'omulala amanyiddwa nga Muwaheza n'omulala munnamagye gwali naye amanyiddwa nga Muwaheza Stewart. Bebo bannamagye basimbiddwa nabo mu kkooti y'amagye ne bamuvunaana nabo. Omusango gwegumu gwa kutambuza bigambo binene. Kati nno n'osoberwa naye nga okumuleeta muganda waffe Bobi Young agaba Anthony bamuleese mu bubba, bamuleese bamukweka kweka, bamuleese nga bekweka kweka, tebamuleese makubo malungi. Sigamba nti bamugyeyo ne bamuleeta bulungi mu mateeka, naye bamuleese bekweka nga ne baloya be tebali n'omu amanyi, nga ne b'enganda ze tewali n'omu amanyi. Era ono aguddwako omusango ogwo, olumaze ogumuggulako ne bamusindika mu kkomera ery'ekigo mbu abeereyo paka ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okubiri. Fenna katulinde era tuteekemu essaala tusabire muganda waffe agaba Anthony. Ekinaabaawo kyonna tulina okukwatira wamu okulaba nga agaba Anthony avaayo, era nga tumanyi ajja kuvaayo. Byonna ebikolwa babikole era tukimanyi bamala budde kubanga agaba Anthony talina musango.